Sancho Oliutia ne mama lero ng'obunye ettaka wenna omulaba Sancho kade lero kwalifanya wali kwatira wala nala wanji nala waki tubana bedanga tunaba kujja ediyo wanji radio otandikide ku radio ye kuganya okunaaba ekya radio kijja kugwa tokitya omujjukira ono ozijjukira bulungi Sancho onange nena sete zange ani tena mupasi zange bazibba ani yazibba aneti yali wabera waka zibba bakito wazitereka muno mu nsawo muno nange sina nakola pasi ne teka muno musawo sente ze bazibba omukyala yeewuno naye nga tunaba muwolo kaminga omukyala tunamulaba wuno oba omuwolo kaminga omwadde kuhaga omukyala oba omukyala nze namushaye Sancho namushaye sisawanga nakushaye sawa nkuchawe onange mukazi anshaye neno nenange bashaye kalitawa onange munyini ono nange chawa nkuchaye nange chawa nkuchaye magala nnyo mukwano gwange mama nange njagala nnyo naye abo ofaananye leero ema nange nina naaba twawukane nze togenda kumpa haga togenda kunsembera ng'ofaanana bwotyo twawukane nkuchaye kiwedde matonde weetonze nsiwulidde nsi yetonze ati weetondere omukyala bulungi ogenda kukawanzi kukamirira omukyala naye laavu ng'erina amaanyi sa weetonze mukyala nakukyawa wetonde tetikabaga tototoje nakukyawanga tototoje baba mu totoje abantu bakulaba nga weetonda ofukamiridde omukyala ate mugambe siddayo kunywa mwenge nkuchaye toddamu kola ki kuddamu kunywa onywa omwenge Sancho wuyo mutunulire omukyala togenda kuddamu nywa mwenge tunulire no mukyalawo emotoka zino zonna zizo tunulira mukyala wazirese mukyala yaluwa neyimirira muli musajja sinamusonyiwa sinamusonyiwa wabanga mugamba akusonyiwe tunula ndabe mwami sibuwa kandi tunulira kabiriyo kabiri kitunule mu maaso gamba madanse nsonyiwa fane kikutte nti asukamidde kayida sibuwa akusonyiwe bamusonyiwe muno waba yeetonze okola kyomusonyiwe mugamba sonyiwa amannyo mama mami sibuwa babi sibuwa luluberenakitebuba baire watugamba radio yo waliwo yabamu Sancho lwaki omukaabya amaziga musajja wattu eba naye laavu yekuluma Sancho laavu bambi sorry taata ng'olabye bakusonyiye bakusonyiye bambi mulaki mukaabya Sancho mane laavu ng'erina amaanyi bagaye bakusonyiye baaba tibaba naye maama ng'otwala obudde bungi okuyimuka stamina togenda kuddamu kunywa mwenge amaziga gennyini mami nkusonyiye kikuluma laavu yekuluma bakusonyiye Sancho katusirika awanti obulumi bungi walafuyeyo hati buleka eyo yesosa mwami wange afunye hati buleka esosa ate bakumenya omutima kati bakusonyiye okedde kola mirimu kinga oddugala nnyo leero bakola ki debe epahimirako dene ova kulimira kani nona dene gwova okulimirako akubaddeyo kasente
Ova kole kitegeeza. Akati okumusonyiwa ebyaddala omukyala omwe ku ssente. Bakusasudde. Bakusasudde bali abana kusasula. Bakusasudde. Nange. Ono deme uno wa. Akusasudde. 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 Sente mwezi ziri mu nsawo. Deme. Pasete. Pasete nsasula ono. Sente oku mukyala sente. Tugenda kumulanjula leero. Nsasula mpe ku sente musonyiwe abantu ayinaamu kitadde. Musonyiwe egenda kuteera ku ssimu. Sasula. Musasule ampe musasule ngono. Kusonyiye. Musasule tulabe oba nampa muweyo musasule yo Mukumi. Agenda kuwa linda ko tasobola bagenze kuduka. Tasobola. Yere eri ani yabba memory card mu radio yo. Aliwo omutulali. Yange. Sebo. Kankusasule sente zo osasule omukazi. Oba ku mukyala sente. Olaba leero ziwaddeyo. Olaba leero ziwaddeyo. Giza. Leero ziwaddeyo sente. Leero mpadde ku sente. Oyina omukwano Sancho ebyaddala. Sente oziwaddeyo. Ewaddeyo. Tulinga waziremera tulinga waganira sente. Ati muleke eruma. Sancho kazi wa mwagala ddala. Mwagala. Wale ne mmotoka akabaji. Baba. Obagidewa. Tugende. Wano tuveyo. Wano waliwo abayaya aba. Gende. Ne baba leero yirero ddogala ettaka. Radio yafa. Radio yafa. Radio yafa obwedde olikola naawe gyekozeseze. Sina sente. Toyina sente. Zora ina muzi muwadde. Maino wazikwata nga kwata. Omukyalo omusajja. Ola leero waddeyo sente nzikiriza. Lavu ina amaanyi. Mukwano gwo mpozi ani erinnya omujjukira ono mukwano gwo. Ndwanga. Mukazi Wanga. Nabana kujja sasula ono. Bagambe gwendi kwati. Amademe. Maya bali sasula ono. Kali bambi. Nange mumubuuza ndakogera sente zange nkole beogaga ono bolage bawone ngeti gwendi kwatirako akayimba kingisa okamanyi ekyani ekyakinnemesa nakyagala ne taata wa sente imba mpulire mwami Wachakalanga ntata wa chentebe. Ntata wa chentebe. Bayimba batya? Aha, tugende yimba. Oh jambe, mana lagi dia buat apa? Oh jambe. Mebut dia dah pude. Wow. Sancho manna. Sancho ono mukwano gwo mujjukira. Erinnya lye olijjukira. Jasi yimirira boti bulungi. Bakuwulira ye. Omujjukira ono. Lyani erinnya lye? Ono nanenze soda mazemu. Yawulira soda munya n'omumalamu. Malamu. Bamita Pitia. Pita. Nakadde soda mazemu. Mazeemu. Ate omuceere sukali n'ebirala sabuni byo kyayinamuko. Sukali n'amutwala. Mama nazina sukali walitapa. Takuwa. Akuwa olimba mama tayinza kunywako sukali. Mama nesekere. Nanere baba nesekere. Oshayimba kayimba ka King Saha. Haja. Oli muwagizi wa King Saha. Ate ekiddako tugende waka. Tugende waka. Onaana abakolera ono labika bulungi ko. Naleko. Ne batugamba ono waliwo ate amubbako ebintu bye tumuwania bye mubbako. Musonge. Nemole wandi. Aine wala gye agenda eri. Ono. Ali side zeeyo. Wafe. Waka. Waka bebagibbiramu. Nemole wange. Ide ya fude. Sinange.
Okay. Oyagala nene singa kawo bakubaka akatinya ate nene jona solo. Nene zeri yafa. Yafa. Naye kati edyo ojagaza ki ng'osobola okweyimbira? Bana. Yala yede yagi. Ono bamita Don Peter mukwano. Ana midale Peter. Ndagala yede yagi. Dine nimeko wali. Tajukira nyimba za Don Peter. Kale tugenda kuleta. Yede yagi wali. Mwami. Wande man. Nyimba za Don Peter chazimanyi. Nyimbira mzo. Nyagala mama setebe. Setebe. Wakengesa ha. Ya. Jabe. Abada bokubele jabo dadake. Jabe. Pe. Abala setebe. Neshinalo bochimanyi. Ngololevu. Kandi oza tugende waka tulabe kyeki mami lero gyere waka mama jali enkuba etonnya ennyumba lero yayingiddemu yende mutati kale katika tugende ali ku kyaki tanadda bana akoma osawa me kale mami nga tumwetaagamu nnyo nekyemanyiza bikazi nate yende kale nze Sonko Muhammad tuli ku kyalo nga tulina kifuma tuli bitundu byenna kifumeni tusanga mukwano gwa fono tuline imye Kadama's voice mumanyi bulungi nnyo ne mukwano gwa fono Don Peter agambe tukomo tulambule ku Sancho omulungi omulala tulabe ki ekigenda okubaawo ne tusuubira kola ko interview ku maama tunyumyemoko ne maama tumanye obuvono obuddo bw'omukulu ono mukwano gwaffe Sancho twalina ekyo tuyinza okuba nga tumugattakoko ate ekirala okusinziira ku ekyo twakolako ekyasooka omulundi oguwedde tukkiriza nga tuli wamu nammwe tusobola okugezaako okusiiga ekifaananyi ekirungi eri Sancho ono n'abantu abalala abantu bangi babeeranga bwe bati nga bwolaba ono ne boogerwako ebigambo bingi bayinza obbalimu ebyawongo obugaggawa buyinza obba bulimu obwo bingi naye tulina ku spreadinga love nakulaga abantu bano nti tubaagala siwe kiri Don Peter abantu balaba abantu baba iginowalinga babaleka tebagala babasemberere tulaba bwe tubanga tuzze eno temwewala Sancho kivaawo ekyo ddala ante era nga wogambye abamu balowooza baba balimu ebyawongo baaliko ebyekika kwegamba baba neglectinga naye si kirungi ndoza tusokere oba tutuuke ewaka tulabe kyekiddako tulabe ekiri kale nze Sonko Muhammad mutugoberere nga tugenda mu kitundu ekiddako tutuuke ewaka ewa Sancho lulimu alaba Sancho wasula nga Sancho wasula si wa mulembe naye singa tugeza kujoyininga emikono fa abali eno nammwe abali eyo Sancho kyemanya asobola okusula obulungi asobola okusula mu nnyumba nga tetonnya kyasobola kusula mu nnyumba ng'erimu ka seminti nga tugitungiridde waggulu nga tasula na miyaayu na mmese n'ebintu ebirala ku ennyumba mwasula agigabana n'ensolo kale nze Sonko Muhammad Sancho tugende eka nagalayo taliko tunule eno wetu taliko ne ye mu mwaba yino taliko cellulose sikategedde akati cellulose masanyalaze oyagala nawe obeere mu nnyumba ng'erimu amasanyalaze weega omusiba ku nnyumba ewaka weegali mu nnyumba ennene amasanyalaze tegaliiwo tulina abakono baffe abatulaba nga mutunda sola nalabikoko n'abatunda sola bazita solaani balina kifuma omutuwa eyo sola emu naffe tubayiseewo sayidi eno Sancho asulako mu nnyumba ng'eyaka ng'erimu amasanyalaze siwe kiri olina okukkiriza Sancho nti obulamu busobola okukyuka busobola okukyuka olina okukkiriza okwo kiwedde bw'obanga olina okukkiriza tukakasa ojasulako mu nnyumba erimu seminti ojasulako mu nnyumba ng'ate tonnya nga n'amasanyalaze mwegalisa ba n'okukkiriza si ekyo nange buteesa munange maze nnyuma nkuma nkumye odolaja ono okuba ejjuba n'okuba ejjuba ono omuyayi okuba ejjuba omuyayi okuba ejjuba welaba iwayi welaba uno bwewage ebimu nange sibifunaola kale katugende waka Sancho si ekyo tugende lero natambulira mu ya mukwano gwo oba oyagala tambulira wali mukyala
Leo yagala kukyambula nono mukwano gwono. Okay. Kale zizo ziri bbiri gyo yagala gy'obeera ogendako. Kale nze Sonko Muhammad katugende ewaka tulabe ki ekiddako. Tubaleseewo. Sanja tunulako eno tulabe. Bwogera munene tugende oyina tula nange kati mama okiringana big boys kale taata weyagale mwami weyagale Damu moto wekaseko Sancho. Weko kaseko sanyuka. kale bye Olina ani oyo bamuta Don Pitia. Don Pitia Mubonge ko. Olina kaseko kamanyi seka. Bawa kaseko tulabe. Kale. Katugende. Akati? Akambe? Tambula napo. Akakambe kachi. Nkumbi? Auva kulima. Sancho uno nze mulina. Sancho. Ani akulina? Doni Pitia. Kale. Body.